gavumenti geeyita mu kitongole kya IFAD yakulira abantu abawangaalira mu bizinga by'Obuvuma, Ekidyeri ki lugogoma, MV ekiva Kiyindi okugenda ku mwalo, Kirongo mu Buvuma. Mu kulaga ebituukiddwa gavumenti ya NRM tuwayiza Buvunaanyizibwa ku by'okutambuza abantu ku kidyeri kino, MV Capt Ssanyu n'atubulira akawonvu n'akaga ku bikwata ku kidyeri kino. Eno ferry etikka abantu maximum capacity ya ferry of passengers bali 519, emmotoka tutika emmotoka 20 nenenya n'obutono nebukola toto ya 20 eri up to date eristande nga bwenjogedde ate nga kyabwerere totayiza sanga mu nsi ndala ezituliraanye, so bwetubayiza gavumenti ku ekyo. Ategeeza nti ekidyeri kino kiriko buli ekyetaagisa ekiyamba okutaasa obulamu bw'abantu abeera batambulirako singa beera wazzeewo akabenje, omuli ebipiira ebiyamba abantu okubeera ku mazzi nga tebabidde okumala ebbanga eddene nga kiriko akaata akatono balubbira ke bayinza okukozesa singa wabaawo omusaabaze abavudde ku kitindagwa mu nnyanja n'embeera endala. Tulina passenger these life jackets ziri 600, so like ne life rafts ziri 45 nga bwenjogedde, so zisobola okusavinga abantu in case of any incident emergency yonna eba etuuseewo. Tulina radio calls netuba internship communication n'abakozi kati mbeera wano nenjogera n'omukozi wange ali wansi n'ambuulira egi number 4 ina problem netucommunicating and netukisolvinga. So when it comes to the gadgets eziriko ezi life saving apparatus tuli up to date. Basobola banyabo abasaabaze mwenna tumaliriza olunaku olwaleero feri yaffe yakutambulira ekiri esatu era bwenjogerera ekiyindi siraza tulimu essaawa 9. Kuliko n'ebimwe ebiyamba mu kuzikiza omuliro, so nga ate ku ludda lw'omugobo wakyo kirina ebitale bikiyamba n'okusaabaza abantu mu budde ekiro. Kisobola okusayiringa ekiro, kirina kampasi, kirina GPS, like kirina satellites, kirina life saving equipment ezimala. Kiriko emiteeko ebiri awatuula abantu nga enkuba ne bwebeetonya abasaabaze tebakuba. Ssanyu agamba nti okuva ekidyeri kino buli kyaleetebwa ku nnyanja abantu abagenda mu bizinga ebyevuma beeyongera obungi nga mu bbanga etali ddene kijja kwetaagisa n'okugulayo ekirala. Twebaza gavumenti olw'ekidyeri kino kubanga kiyambye abantu bangi. Tusuubira mu maaso awo enaatongera efferi kubanga kati ennamba yeeyongedde ey'abasaabaze n'emmotoka. Kino kitwala eddakiika 37 z'okukusala okuva Kiyindi okugenda Kirongo mu Buvuma ng'olunaku kikola emirundi 3. Twala eddakiika 37 okuva Kiyindi paka Kirongo nga tutambulira ku speed notice 6. Akulira abakozi ba gavumenti Buvuma yisambo ogenda esintu ayina mu disitulikiti Buvuma Fred Wandira Friday basimi gavumenti olw'okubalowoozaako ng'eggonjwa ekizibu eky'entabula y'abantu mu bizinga. Feri kati ekyusizza nnyo Buvuma nti entambula ku mazzi yafuuka nga abali ku lukalu. Tumwebaza tuwadde feri n'Ebuvuma tulina ebizinga 52, tusaba ate batwongere n'endala. Nfo ky'obataka kuvuma main ey'okubiri n'ebizinga ebirala bifune nga Bwema ng'esobola okuvuba Kiyindi oba Katosi n'egenda ku Bwema main n'egenda Enamatale kuwalwa essomero ly'amaanyi n'egenda e Bugaya naye bekola luutu emu. Ebizinga 52 bigattibwagattibwa ne bikola amagombola 9 omuva disitulikiti y'e Buvuma. Henry Nsubuga yakusakidde gulu kwa TV.